Bannange, nina kye sikyategeera mu maka muno. Abantu bonna be tubadde tubeera wano nabo mu maka sikyabalaba. Simanyi kiki kitwala bamaka gange. Oba waliwo ekikyamu kyonna ekyagwa mu maka gano, mbadde nsaba mumbuulire. Okusinziira wenzize mbalaabala ennamba y'abantu okuviira ddala ku Sheila mulamu wange sikyamulabawo wano. Maama Mirembe naye waatyo we yagenda. Wagendedde nga ye ddabo o. Eddabo o naliwulirako, naye eryo sinze nali muwa. Nze mmanyirire lyange lye namuwa. Ndoozi eryo mwatuulanga mmwe ngeri gye mwali mwewaguddemukko emabega ne mulyewa, sinza ddi muyita. We ntunulamu muwumuza agenze ng'asaaga wano nti agenze waabwe nnaku 2 3, kati ali mu bbanga simulaba. Ayinza okudda oba obutakola ki. Nina omuntu owange ow'oku lusegere, musaayi gwange gwe banzaala naye, mwannyina nze, yatuuse n'okuva wano nga tasiibudde mulamu wammwe. Abadde abaagala nnyo nga nammwe mumwagala, kyensinga okumanya, naye yavudde wano nga tansiibudde. Kitegeeza nti ekyagudde mu maka g'omusambaganyi mu butuufu sikimanyi, era mbayise nga njagala munyinyonnyola embeera kyeyinza okubeerawo gye tuyinza okuba nga tutunulamu ng'abawamu, oba oli awo ne tugitereeza. Weebale kufaayo ku bantu bo abakugendako. Nze mbadde ndowooza nti naffe muno mu nju twebalanga abantu, naye kati sikitegeera. Ffe tuli bisolo, tuli ki? Ffe tugwa mu tuluba ki? Mugwa muli abantu, era muli bantu. Kaakati njagala okubuuza ku mmwe mwenna abali wano, waliwo ateekateeka okukola nga bali bye bakoze mu kugenda, tusobole okukimanya? Nedda ssebo, ffe weetuli ate tukyaliwo nnyo. Mu maka g'omusambaganyi? Yes ssebo. Munsanyusizza, singa muba temunnimbye. Naye lwakuba omuntu oba wamanyiire okubeera n'abantu abangi ewaka, owulira nga waba wawuse. Namanyiira waka waliwo abantu bangi nga wazitowa, kati mpulira wawewufu. Mubutuufu walinga ewatali. Ssebo, walinga ewatali. Waliwo. Naye nze ndi muntu, wabeerawo ekiganye mumbuulira, kuba nyinza okuba nga myumyudde nnyo newaba nga waliwo ebitagenda bulungi. Mumbuulira ntusobola okubeera nga tulirizingamuko, tusobola okuba nga tuli kimu. Nkale ssebo musambaganyi. Kinaakolebwa. Tujja kuba tukubuulira. Lwaki temumbuulidde kati? Essaawa eno tebiriyo. Eh. Ng'ate mugenda mundekawo we mutyo. Musambaganyi, musambaganyi, okoyinge, okoyinge musambaganyi. Kiki ekiganye kyongoberera ekyemisinde nga tuvudde waka nga tumaliriza buli kimu? Nina amawulire genjagala okuwa. Mawulire kyago obwedda gotampa? Anti mbadde njagala kugamba, munange mazeeko ennaku nga ndaba ennaku zange zenyina okulabiramu ensonga zange nga ziyiseeko. Kitegeeza nyinza okuba nga nyina olubuto. Musanyusa. Wanje. Yogera byokakasa. Bwe kiba kikuyisizza bubi nsaba kunsonyiwa, naye nga ndi lubuto. Kiddemu gumu. Musambaganye, ndi lubuto. Eh? Oli ki? Ndi lubuto. Oh. Osanyuse? Awo nfudde omusajja. Okakasa? Abantu bonna nina bameka, tewali antuusa ku buwanguzi. Kati gwe nfudde omusajja. Simanyi na kyemba nkugamba. Maze nenkikola. Kakati kyokoze tokimanyi. Kati kyengenda okukola, ngenda kugullawo omwana oyo akawunti, ngende ne ku ssomero lya Bukaali Junior School muwandiise, ntandike okubeera nga nteekangayo ssente ezo ku ssomero. Alituuka okuzaalibwa ndowooza nga ne ssente ezimutuusa mu P7 zimaze okukola ki. Kati gwe kyokoze tokimanyi. Nze ngenda kutandika kubeera nga nteekerateekera mwana wange, ngenda kugula poloti ngiteeke mu mannya g'omwana oyo. Bannange, aligenda okuvaayo nga ne poloti weeri oba nga tumaze nogikola ki, byonna bya mwana ki. Gwe kyokoze ku mutima wange tokimanyi. Bannange. Kati ante gwe ekirabo kyo ojja kukwasako emikono egi. Bannange, ndabirawa mukwano omukyambaganya. Kikusaana. Bannange, nga nsiimye. Kikusaana. Era kati keŋŋenda keŋŋenda lulwaba ŋŋenda ŋŋenda kukubira jjajjaawe ampe erinnya ly'omwana oyo, tutandike oddimutuuma nga akyali nga tulimuyita nga akyali luddawa. Lubuto. Ee. Bannange. Jjajjaawe agenda kumpa erinnya. Kaale omusambaganyi. Eh, kaŋŋende nkole ku kyerinnya. Kaale. Olagako? Anti abadde antumyeko wali ku dduuka. Eh, ogenda ku dduuka? Iye. Eh, naye mbadde njagala ebintu byaffe biri tubiddemu. Hey, uncle. Bantumye mangu naye tujja biddamu. Tujja biddamu, eh? Nkale. Nana, Wange sisi. okimanyi omusajja ono ayagala kuwasa. Eki? Nze okusinziira ebyo byatandise okuyogeza, ayagala kuwasa. Oba naye bujja bwe bukutte. Nana, nze nsoma mangu obwongo bw'omuntu, naye bannaye nasoma obwongo bw'omusambaganyi. Owa omusambaganyi teyeewummuzaako, naye leero olabika omuwaayidde bambi. Nana, nze ndabira mu maaso, ndabira wala. Ekisooka atumanyidde, agamba atya mbu wano walinga watali muntu. Ffe ffenna abantu abayimiridde gwe tulaba nga tuyisizzaamu nnyo amaaso. Gaaga bayisizzaamu, naye sooka ogumiikirizeemu olabe kyazzaako. Nze era. Olowooza ekirala ng'ate kirala. Nze era singa wano mbadde sina kyenfunawo, singa siriiwo. Era kati ekimbeezaawo nti nina kyenzigyawo. Naye nze ndaba musajja mutuufu mu ngeri emu oba endala. Gwe omuntu oyingira otya mu nnyumba n'ofuluma nga bwega n'otambula n'ogenda? Azifu kino kiyumba kya mbwa, embwa yeyingira bwefuluma bweyingira ne batamusiibula. Olaba twawona ne kano kasenga akaali kaba kijjanya ne kagenda mu ngeri y'okusaaga nga tekamusibudde, ate nga ndaba bo baali bateesa kino ngenda kiri n'afuluma bw'atyo nga tagenze. Obusungu obubambi. Naye nana bannange, nze neebaza Mukama eyampa obwongo. Buusa ku maaso. Mbuusabuusaako, naye era kye sinnalaba sikisaako siira nnyo. Nana, teeka waaga, teeka waaga, oyo takyaweza wiiki nga tanaleeta wano mukazi. Twala eri naawe. Nze nkugambye teekawo abiri. Otidde buti. Kauthar, ogamba ki leero? Ye nga wankopya ennyambala. Onyimirizza ku ngamba. Anti ndaba nti gy'olaga ate nange gye mbadde ndaga already. Tuula wano kutwaleko. Eyo emmotoka yo ekyatuulikamu. Aha. Motoka ya bulijjo era ate ogamba otya nti tetuulikamu nga wagituulangamu era nakati bwekyali era ebetwala Kawuthara wange. Aa tofaayo. Kyokka bambi ndi wano kumpi mbadde ntuuse. Naye ate nkulaba oli mu kkubo gy'ogenda ate gyenzira. Ensonga lwaki Ntuuse. nkulemeddeko bambi? Ntuuse. Otuuse? Eh, Wa wennyini. Naye Kawuthara olina engeri gy'onneesuluba bbamu nga ate nze nkimanyi nti oli bintu byange. Waayo ebintu byo. Gwe weewalaawala naye nze nkimanyi oli byange. Oli kimatira ddi nti nze ebintu byonna bivaamu? Era tekiyinza kunva mu mutwe oba siyinza kukimatira nti ebintu byange wali obivuddemu kuba siraba nsonga lwaki ebintu byange obivaamu. Olina bibeeramu paka last. Olina ensonga endala gy'obadde oŋŋamba oba bye bye ebintu byo? Ah. Mwana gwe musinguze. Wangi. Omanyi ekindeese? Kuba nze nakitegedde biri byonna wabyogedde nga just weeraliikirira biri waŋŋambye. Kati pulaani gye nnyina mawulire malungi. Omwana wo namukolera edda future. Era bw'onooba teweemamaazizza kubireetamu lugambo, omwana wo agenda kukulira mu bulamu obweyagaza. Anti mmaze okugamba omusambaganyi, mugambye ndi lubuto, bannange asanyuse. Sooka oleke. Oli serious omwana oyo wange? Musinguzi, ndi lubuto olulwo olutali lwa musajja mulala yenna. Njogera mazima. Kati nabagambye omusambaganyi manyi kyakoze. Bannange asanyuse n'asanyuka n'agamba bannange bulijjo ndi musajja bwe nti nno tajjukira nti ye mbadde namuzira dda. N'aŋŋamba agenda kugulawo akawunti mu bbanka nga ya mwana. N'aŋŋamba agenda kukubira bajjajja b'omwana bamuwe amannya. N'aŋŋamba agenda kugenda ku ssomero asasulire omwana ebisale by'essomero. Mbu omwana aligenda ozaalibwa, mbu ng'omwana atandika butandisi kusoma nga twasasula dda. Essomero? Yalironze nadda essomero. Mbu amutwala ku lino Bukaali Junior School. Amangu ago. Nkugambye agenda kugula ettaka ery'ekyapa mu mannya g'omwana. Banange oli asanyuse. Naye kyenkusaba musinguzi, musinguzi kino kibeere kyama kyaffe aba emirembe n'emirembe. Okuleka ng'omusambaganyi akedde n'ava mu bulamu bw'ensi, awo olibanja omwana wo. Naye kkiriza omwana akulire mu bulamu obweyagaza, ate tobaako gw'okinyega ne bw'aliba wa luganda lwo. Kuba oyo omwana musaayi gwo. Ddala omwana oyo bw'aba nga wange, nkuwa ekinze kamukujje waabwe. Kale wulira by'onyumya, nze sirina kye nkwagalako. Nakugamba nze nayagala ggwe muntu, nayagala mutima gwo. Teeka buteese mu mutima gwo kintu nti ewamusanyusa waliyo omwana wo. Sirina kirala kye njagala. Ate olaba musinguzi, bw'oba olina omutima ogwagaliza omusaayi gwo, olaba omusambaganyi ne waba afudde, tosooka kyogera nti omwana wuwo. Tumulekereyo ddala kubanga ku by'obugagga by'omusambaganyi agenda kubaako alinako percentage ye. Kati singa tulivaayo n'ogamba nti omwana wuwo, olaba ab'eŋŋanda ze bagenda bitwala. Naye omwana bw'aliba akuze, nze nja mugamba nga nti oyo yaani ye kitaawo, abeere ng'akimanyi, olwo tubeere nga ddiiru tugiwezeemu aba basatu, yabeereyo ng'akimanyi taata we omutuufu ye ggwe. Biri eby'obugagga ng'akola zza waffe. Musanyusa. Simanyi nakumanyi. Essanyu lye mbadde nkuwa olw'ekyo kyokka kyokka ky'okoze. Ngenda kulikubisaamu emirundi egi. Tolimba naawe. Ate nkulimbe? Kyenva nkwagala musinguzi wange. Ekyo kyokka kye nabadde njagala. Kakati nno musinguzi, genda ogulewo oluggi nnindidde wano. Okakasa? Genda ogulewo naawe. Oli serious? Nnindidde wano, gwe genda ogulewo. Kale, kale, kale. Nambi wadde okungambako akagambo konna nti oba omusambaganyi oba ndi okumbeereza kahayi ompitako obuyisi nga omuntu atamumanyi atandabangako. Gwe ongamba kahayi ovaako ki? Gwe abadde ayitawo nti kale yenna aba atambula yagamba omuntu nti no hayi kuba oba omukola ki omuyitako naye nkwewuunyizza kumpitako obuyisi nga kiki? Woba obadde olina kyoyagala okuŋŋamba oli waddembe okunsooka, si nti kyatteeka nti omuntu bwati ne bwati yalina okusooka. Oli waddembe osooka okumbuuza oba okuŋŋamba ekintu kyonna. Kyembadde njagala okugamba, ensonga yaffe eri mbadde njagala ebintu biri tubiddemu, kubanga okimanyi nti olina zaabu wange. Zaabu wo? Okuva eddi nga zaabu wo? Okuva lwenakola ki olwo twabeerako ffenna. Wabula musajja gwe weekaza ku byakutuukako byonna byonna era tewabonerera. Nambi kyogamba ekyo nawe wakirinamu omukono? Wali omanyi ndi bweru waakyo? Bwe nali ndowooza nakirimu wakati. Kati Nambiru wemba nga sikyayina kakisa kaddamu kulaba ku zaabu wange wano mu maka gange, ogenda kuvaawo. Kakati nno sebo ntwala omusa guno okutegeeza waneeno siriwo ku lulwo kubanga si gwe wandeeta. N'ekirala oba toyagala kuswazibwa kusengako oluli eri, nzija mu birowoozo byo, toddamu kundowoozaako. Nambiru, ani gweyogera naye otyo? Olina omulala gweyogera naye gwe siraba oba oyogera nange? Njogera nange era gweoyogera nange. Nze ndaba nti njogera naawe. Era nange mbadde mbigamba ggwe. Nze gwogamba ebigambo ebyo? Mbigamba ggwe. Nani, otuddeko wano? Ndi wano mpumudde, oli kasimu. Tusanyusa okukulaba. Wano oli kasimu ko. Ndi wano munnaaye, mpolampola ate nkole ki? Tolina buzibu. Sirina buzibu yadde. Ng'onsazeeko kawufala kiki? Mbaddeyo nga sirina byenkola biri awo ne ŋŋamba kanzije nkubuuzeeko, naye era nina ensonga endeese. Nsonga? Nsonga ki? Waliwo obuzibu? Buli kadde bwe mulowooleza mu buzibu si buzibu. Naye omuntu bw'ajja awatali waabwe n'atuuka n'okutuula, wabaawo ensonga ennene emmesi. Kati mbadde manyi buzibu. Gye butali buzibu tugende mu maaso mukwano. Bannange, Nana, nange okimanyi nti ondabikira bulungi, oli muwala mulungi, olina kkala enkuba. Nyabo, ndi mukazi munno, teweerabira. Ate ekyokuba mukazi munnange kirina buzibu ki? Naye gwe byompaana obiwulira. Ndi mulungi, simanyi nina kakala akalungi. Ki ekigenda mu maaso oba ki ekiri emabega w'ekyo kyenjagala omanya? Olaba Nana, abamu beegomba zino kkala zaffe ne batuuka n'okukwata mu kizigo. Zo zitukula. Bw'otaba na mutima nnyo osanga okikutte. Naye nze tona ne mweno kkala, nze neegomba eyo eyiyo. Tokakasa. Nze nno ne bwolaba nkuwaana ntyo, ebigambo olowooza nti nkwewaanira, nkwagaliza mwannyinaze.